abadukanya timu y'essaza lye Kyaggwe bali mu kaweefube okunonya ensimbi ezigenda okubayambako okuddukanya ttiimu eno oluvannyuma lw'okutuuka ku luzannya olwa kwota fayino mwe bagenda okuzannyira essaza erya Ssingo. Omukungu Wilson Muchibi Muzanganda ng'ayita mu ssomero lye lya Muza High School abawaddeyo obukadde mukaaga eri ttiimu eno y'essaza, era ono mukulu w'essomero lino Ann Tumusiime yeebazizza Ssaabasajja okutandikawo empaka ezigatta abantu. Era mbakwasa cheke eno ku lw'omukungu Ssaalongo Wilson Muchibi Muzanganda Ssaababendo bendo. Emipiira gino gyatandikibwako bene Ssaabasajja Kabaka gituyamba mu ngeri nti gitugatta ngaffe Obuganda ne Uganda. Emipiira gino tegiboola gwanga, tegiboola lulimi, wabula gitugatta. Cheke eno bagikwasizza omumyuka wa Ssekiboobo ow'okubiri Fred Katende ng'agamba kino kyakubasobozesa okutambuza ttiimu eno. Kikolwa kino kyassuubi, era tulowooza nti senga amasomero gonna ge tulina mu Kyaggwe gavaayo ne gatoola ekitono kye gasobodde okutoola, ttiimu yaffe y'essaza egenda kubeera y'amaanyi nnyo. Ate kino kyongera okugatta essomero n'Obwakabaka bwa Buganda, ate era n'okuzzaamu amaanyi abaana abasoma nga balina ebitone eby'enjawulo okubeera nti nabo ekitone kyabwe bakijjumira. Kuba kati tusitudde ttiimu y'essaza nnamba ne tugireeta ne tugireeta ano, omwana oyo kimwagazise naye okubeera nti ajjumbira era ekitone kye akyongera mu maaso. Naye ng'ekikolwa kino omukungu Muzanganda kyakoze kikola ky'amaanyi, era amasomero gonna agali muno we ganaakikola ebyemizannyo bijja kututumuka, ate era n'emirimu gy'Obwakabaka gijja kugenda mu maaso. Empaka z'amasaza zituuse ku mutendera ogwa kwota fayino nga ziddamu ngenda kuzomweza 22 omwezi guno. Kyaggwe esooka kukyaza ssaza lya Ssingo, abawanguzi b'ekikopo kino emirundi ebiri. Kyaddondo abakiwangula mu 28 bakutunkane Busujju. Mawokota ng'ekiina emirundi esatu bakukyaza essaza lya Buweekula. So nga Kabula ekyaza Buddu abakakiwangula emirundi ebiri. Ttiimu zino zonna zakuddingana ngenda kuzomweza 29 omwezi guno. Bya Eric Yiga, Salt TV, Omunyo.